program Mimbali Special. Tugenda bulijjo Sheikh Muhammad Kibati wala mwali tugenda kutambula na inshallah taala japo babuzaako ati bonyote yongere maaso n'ensonga zaffe nga bulijjo. Ennaku z'omwezi ziyingidde 26 mwezi gwa 11 ogw'obusiraamu 2038 27 kitegeeza nti nno enkya 28 ku Mande 29 Olwokubiri 3 oba tutandikirawo naye bwe ziba 3 kitegeeza nti Olwosatu inshallah tujja kubanga tutandika okusiiba Dhul Hajj oba ennaku 10 min Dhul Hajj. Kale kakati Sheikh buza kutuliza sebo abatuuliriza abalungi mwenna gye muli nga bulijjo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. As'ada Allahu awqatakum bikulli khair. Amin. Mukadde wange muganda wange Sheikh Yahya bw'otandise n'ennaku 10 oba wayogera ku nnaku z'omwezi zino z'olwaliro 27 ate ontumye okubeerako kyenteekeddwa okubeera nga twejjukanyaamu. Omanyi Allah subhanahu wa ta'ala yatuteerawo ibaada oba okusinza okwenjawulo buli kiseera n'atuteerawo seasons nga season ezo zituyambako mu kudda gyali. Kifaanaganako nga bw'oyinza okubeera nga olina essomero oteekawo nnyo ebinyweza abantu mu ssomero. Ati Allah subhanahu wa ta'ala yatuteerawo ebintu ebitunyweza gyali kyobola buli wayitawo ebbanga wabeerawo ibaada ey'enjawulo. Kati mu kiseera kino nti ennaku zino 10 oba abantu abagenze mu hijja Allah yabateerawo ibaada abalina obusobozi naye nga bamanyi nti omuntu mu butonde yeetaaga okubanja oba abanja kyobalaba nti n'abaavu babanja abagagga. Bagenda wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam namugamba nti ya Rasulallah dhahaba ahlu duthuri bil ujuri abagagga empeera bazitumazeeko. Yusalluna kama nusalli tusalanga nabo bwasala tusalira wamu n'okusiba tusibira wamu naye ate batusukkulumyeko bo bagaba ffe sirina kye tugaba. Kati ng'olaba nti n'omwavu yali badde ayagala okugaba naye ayagala guleediye wagwa sobola okubeera ng'avuganya n'omwavu okuvuganya kwetaagisa maibaada. Kati bw'amala kuliko bintu by'ensi bw'akomplaininga ennyo nabbi naga nti nammwe mulina ekyammwe naga nti buli tasbihi obeera nawe okoze sadaka buli kigere ky'otambula okujja eri eswala obeera okoze sadaka la ilaha illa Allah obeera okoze sadaka. Ande baga nti alhamdulillah naffe tukoze eki tuyiseewo. Naye olw'okuba nti era enjawulo ebaawo abagagga olwakawulira nako ne bakakola ne baddaga nti ya Rasulallah n'ebyo watugambye nebyo babirumbaganye naga nti mubaveeko dhalika fadlullahi yutiihi man yasha mubaveeko bw'ati Allah wagabira abayagadde. Kakati naffe omuntu bw'agenda e Makka ffe abasigadde tutandika okwebuuza ffe abatalifuna busobozi tetulikola hijja ffe abatalifuna busobozi tulifuna ku mpeerezo. Allah n'atuteerawo ebifaanagana oba ebiri okumpi nabyo n'aga nti ennaku ziri 10 abantu zibamala nga nabo beetala bali mu hijja naga nti walfajiri wa layaalin ashir. Kati no nange mbakakasa nti ebiro bino 10 nayo mbirayidde bya kitiibwa nnyo gye muli. Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam najja nattaanya nga Allah bwe yamutuma n'agamba nti omuntu yenna akola omulimu omulungi tayinza kwenkanankana n'oyo agukoledde mu nnaku zino 10. Abantu bakola emirimu emirungi oli n'agukola mu nnaku zino ze tulimu naye mu nnaku 10 ez'omwezi gwa Dhul Hajj omuntu singa akoleramu omulimu omulungi asinga ono agukoledde mu nnaku zino endala. Kubaako extra program ebintu bino bizibu yaziwa enkizo babiwa enkizo nga bwolaba ebyensi wabe bateekawo promotion naga nti bw'osasula mu nnaku zino bwezi tibana byanyonyi baga nti bw'osasula mu season eno tukusalidde 5 ku 10 ate bw'osasula mu nnaku ziri ojja kuba tofuna booti. N'aba supermarket babikola batera okugandika kati mu mwezi guno oli bw'asasula okuva mu mwezi tumusaaliddeko bwekiti enkizo eyo giraba
kakati Allah subhanahu wa ta'ala wamala tuwa ensonga ze nabbi naziwa enkizo naga nti ennaku ezo za nkizo nnyo okuzikoleramu emirimu emirungi era abasahaba abamu baatuuka nti ya rasulallah tewaliwo omulimu gwonna wala jihadu fi sabilillah wadde okugenda okulafuubana n'okutakabana mu kkubo lya Allah nabbi naddamu naga nti ye wala jihadu fi sabilillah okuggyako omusajja afulumye ng'agenze mu jihadu fi sabilillah ne maali ye yonna n'agenda ye n'atakomawo ne maali n'etakomawo oyo yayinza okwenkanankana n'akoze omulimu mu biseera ebyo mu kkumi kati ate eri ekkumi ate era n'ajjamu olunaku olulala olw'enkizo muzo ennyo lwa Arafa olwo ate lwa nkizo nnyo ne bw'obeera walemeddwa mu zino endala ate olwo yitiriza kati nno mu mirimu emirungi gye tulina okukola mu nnaku ezo ekkumi ze twogerako mwe muli gino wammanga mulimu okuyitiriza okutendereza Allah subhanahu wa ta'ala mulimu okuyitiriza okusoma Qur'an mulimu okuyitiriza okusiiba siibako kubanga Ramadani yakagwako banga siddene omuntu asiibe mulimu okuyitiriza okugaba sagala kuyita kusaddaaka manyi ekigambo kino kusaddaaka kyayonoonese omuntu lwe mugamba okusaddaaka alowooza mu kusala muntu munne so nga abantu tebaba saddaaka mulimu okuyitiriza okugaba mulimu okuyitiriza okukola ebirungi okuyamba abantu n'ebirala mu nnaku ez'ekkumi omulimu gwonna gw'okola mu nnaku ez'ekkumi ofunamu empeera nnyingi nnyo tayib betunya ku nnaku ez'ekkumi nga twogedde ku mulimu obulimu gwokka ne mujja mubeeramu olunaku olw'ekkumi olunaku lwa Eid nalwo lwa nkizo tusoose tulaba olwa Arafa lw'omwenda ng'enkya Idi Idi Mungu bw'atusaasaniba nti yakola lwakutano olwa Arafa lujja kuba lwakuna kuba Idi eyinza okubaawo nga lumu olwokutaano eyinza okubaawo nga lumu kuba tukyalindako omwezi ogwonekerawo gwetubuulira naye bwe yabaddewo nga lumu kitegeeza Arafa ejja kubawo lwakuna olwa Arafa tulwettanire nnyo waba naffe babeera mu lusenyi eri nga basinza Allah subhanahu wa ta'ala naffe eno ne tubeerayo nga tusiibye olwa Arafa lwo tulusiibe tulimu empeera nnyingi nnyo wabula saagala olwakiri kye tuzze tusomesa emabega saagala muntu aluteeke ku ddaala yagamba muntu nti gundi teyasiibye Arafa avudde mu busiraamu kolaba omusiraamu kyo yataasiibye na Arafa lunaku lukubirizibwa nnyo okusiibibwa naye terukulamuzaako kujja munno mu busiraamu oba terukulamuzaako nti amenye empagi y'obusiraamu ntegerekesa bulungi otegerekese omanyi seeka kubanga otegere naye abantu ensonga etuttaawo mbadde nga luli mu targhibu nnungi era ebintu ebyetaaga targhibu kitegeeza okwagazisa omuntu ekintu mu buli obulungi obukirimu era nange kyembabuulira wabula omalanga okubuulira omuntu nti ekyo kirungi bw'aba takikoze ate tomuteeka mu ddala lya kubeera nti amenya etteeka ly'obusiraamu aba afiiriddwa bufiirwa bulungi bukirimu kati Yahya kankubuli tugenda mu katale nze naawe ne tulaba obusaati bubiri oba busatu negamba butuufu obusaati buno bwonna bulungi nga ne sente ezigula ozirina n'ogulako kamu tetuyinza kugamba nti Yahya atayambala kubanga yaganye okugula essaati eri oba n'osala n'otabugula bwonna kubanga ekoolinayo endala ekyo kiba oba ofiiriddwa obulungi bwabwo kuba ali bugula yali balina obulungi bwabwo kati nekiro bwe kifaanana Arafa tugisiibe abasobodde ogisiiba tugikoleremu emirimu emingi wabula mbakubiriza mufube nnyo mugisiibe kati mulimu ennaku zaali zembadde gambe olunaku olulala olw'enkizo olwa Idi oluliko eswala ya Idi olunaku olwo lukulu nnyo olunaku olwo lukulu nnyo Allah yagamba nti fasalli li rabbik wanhar saala eswala ye ya Idi kulwa Allah subhanahu wa ta'ala ate n'okusala ebisolo osale nabbi najja n'atangaaza naga nti omuntu bw'aba alina obusozi man kana indahu si'a
omuntu alina obusobozi falam yudahi n'atasala n'atabira mu programu ya kusala n'ateteekateeka kusala fala yuqarribanna musallana si kyamumpisa okujja kusala naffe idi olina obusobozi osobola okubeera ng'osala aye nogaa tojja kusala nga tolina na nsonga yonna ekuganye tosaanidde kujja na kusaala idi kubanga gambye fasalli lirabbik wanhar saala ku lwa Allah n'okusala osala ekisolo kati mu mbeera efaanana bwetyo tuba tulina okubeera nga tunyiikirira okusala ebisolo eyo n'embeera eriwo ey'okusala abantu temugitwala nnyo mu kintu kinene wabula gitwale mu bukulu bwayo kubanga Allah yalangira n'agamba lan yanaala Allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu ttaqwa minkum. Allah tayagala nnyama wadde omusaayi naye ayagala kumutya gwe kalungi omusajja okwata ente n'agisala n'agigaba bugali ennyama ne bagirya ku mbeera y'akacyo kano oli aba atya Mungu. nate tukyagera mu maaso nga tutunira ensonga yaffe oba tugenda ku idi eno n'okusala kuno ensonga ky'enkulu eriwo ensonga y'okusala enkulu ennyo erimu Allah atwagalamu ttakuwa kumutya era yakirambika bulinaga nti saagala nnyama yammwe saagala musaayi gwante gubuddemu buyiise naye njagala kuntya amakulu nti bw'owaayo n'okkiriza okugaba okufaanana kutyo n'osala ensolo yo gy'obadde osibiramu obukadde bwo bubiri gy'obadde osibiramu ate n'okusala tetusala kibi kirungi kulekyo laba akakoze khabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidu fi akabigo ko yagala ogabe nga nawe babeera bakakuwadde okatwala weekabye nolwekyo ensonga efaanana bweta mu Luganda tusale ku kintu kye twagambye nti abantu bakaayana tunaakola tutya embeera eyo obusiraamu nabbi saa sallama gitulambikira ng'osaanidde okufaanaganako n'oyo omuntu ali mu hijja mu bimu mu byo ekyokulabirako nti bw'obeera nga onoosala ennaku 10 ne ziyingira kano keekadde buli omu agende yeerongoose nga obudde bukyali kubanga tuganye nti era 27 osigaze ennaku nga 2-3 ennaku 10 bwe ziyingira bepa tokkirizibwa kujjako njala enjala zo zirekeeko n'omuntu ali mu hijja bw'afaanana naye tasala njala ebyo munabulira nga babisomesa mu Madina Makka Madina nga babisomesa tokkirizibwa kusalako nviiri okutuusa ng'omaze okusala ekisolo okujjako oyo atabadde na nniya ya kusala wakatikati awo munaku nga 8 waafunidde ensimbi oba waafunidde ekisolo kye n'agamba ngenda kusala oyo awo watandikira emabega tavunaanwayo. So n'olwekyo abooluganda bali eyo nti tubakubiriza museemu amaanyi mu kusala, museemu amaanyi mu nnaku ezo 10, museemu amaanyi mu nneeyisa ennungi, abasiiba tusiibe, abasaala eswala ennyingi tusaale kasazi era nga za sunna, abakola ebirungi tubeere nga tusobola okufuna embeera etuzeewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ebyo byonna Allah abituwa lwa kintu kimu nti omuntu asobya ne bw'agenda azibikira ebituli bye byalina n'emirimu egyo bw'atyo agenda okutuuka ewa Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah amuga nti muddu wange wafuba nkuwadde ejjala n'agikuwa. Kaakati nga tumaliza ensonga eyo eso waliwo ekigambo kya bulijjo kitera kiba kya bunafu waliwo kya bunafu eri abantu bamu kyamaanyi eri abalala. Kigamba kitya? Okyogeddeko awo ogende n'oyogera ente oyogedde ente wandisala ente ng'otegeeza muntu omu kyokka nga ate waliwo agandi tubeera 7 kakati njala kutaggula kuba waliwo ekiwa amaanyi waliwo nabyo kinafuya. Okusala ente okusala tugambe nti tusala mbuzi oba ndiga oba nte oba ngamiya. Engamiya siina budde bugenda kugyogerako kubanga ntawanya muntu wa wano. Kakati embuzi omuntu agyemalirira omu oba mukyala akkirizibwa okusala oba mwami oba mwana tewali gwe bagaana. Wabula bwe tutuuka ku nte ente ekkirizibwa okugyemalirira omu
awo wali amaanyi ge badde njagala omuntu osobola okuganiza omu nja kusala ente si kyokka oyinza okuganiza omu nja kusala ente 10 n'ozigaba kubanga Allah ayagala muttaquwa wabula abantu abangi ennyo singa musazeewo ng'embeera nzibu okwesondera ku nte mubeera 7 tebasukkawo tetugitunuulira ente eyo bunene bwayo wala tunulya linnya lya nte kasibanga nnungi ng'enyirira kulezo kati ogamba ente ekiro 10 oba ogamba ey'ebibiri oba ey'ekinaana tugamba nte naye ente gye twogerako abagyegatirako abangi eyo babeera 7 wabula muli baddemba okwegata ne mubeera 8 mukyo ne mubeera 7 ne mubeera 5 ne mubeera 3 paka ku omu n'avayo n'asala ente ennyama eyo tugigaba bugabi tetugitunda bangi nnyo batekuseka kati ate wentundako era waliwo bano baganda baffe abatake ennyama gye baleeta oba ente ze baleeta oba ensolo ze baleeta ne baziwa abantu ne bazisala ennyama eyo buli agitunda yenna oba buli atunda ensolo eyo aba akoze ensobi ennyama eyo mugiwa abantu bagirye babeere nga bagimalawo bumazi tugigaba bugabi yonna era mu ngabo obusiraamu bwatuwa engaba ogaba engeri 3 engeri esooka yeyiyo gy'onoolyako esigala awakaawo kitusookerako engeri ey'okubiri kwe kugabira abalabika nti bali mu mbeera etasuubirwa kufuna nnyama n'engeri ey'okusatu kwe kutonera abo abalabika nga basobola okufuna ennyama olabye byawukanye kuli bakuyise kugaba kuno tukuyise kutona so yenna kulinga kugaba kati kalungi nkimanya yasaze akabuzi ewuwe bwe mansaze ewange ye muweerezako mu ngeri ya kutona so si bwetaavu era oba oyagala okyawula obulungi okirabira ku neebaza oli gwewadde nga wale tasuubira kufuna ayinza okuweebaza eneebaza nti waayi omugambe yeebala nnyo yeebalira eddala akaddiwanga mutwe akaddiwanga mikono akaddiwanga mutwe akaddiwanga n'ayogera ebigambo bitirivu ng'alombo gy'okwebaza naye ate ono gw'otonedde alaba omwana nga zene tunaga nti bakutumye weebali teekaawo nagenda enneebaza eyawukana kubanga oli kyebamuwadde akirina noleeta oluganda eyo nnyo ku nsonga bwezito inshallah. Kale kakati tugenda kuddayo ku nsonga yaffe twagagezaako okugimaliza naye abantu bangi bagaye nti temalizikika naye yatujja kugenda abagera okulaba tuwali tulaba oluggi woggalira buli lwoyogera olinga ataggulawo olujjolala n'oggulawo olujjolala mu nsonga eyo kyetuliko ennaku zino tubadde mu Mimbari Special kwe kuleeta embeera zaffe zetulimu mu bulamu bwe tuwangaliramu n'eddiini yaffe era nga tutunuulira nti tufunye akabenje k'amaanyi simu waziwulira tewaliwo naye manya sine program tagiwulira esimu zebatukubira wano ne testimony zetwafuna nga tutunuulira empya zaffe amaka gaffe amayumba gaffe oba amayumba gokuba twakifunza eri twavaayo wanene buli omuntu aga nti yimirira mu nnyumba yo kabenje ki koofunye mu bantu naddala banyinaffe okugenda n'abatali basiraamu era osaze magezi ki era bivudde ku kibino twabitunulira wano muganange omulusidik nekibireese ensonga nga ziwerako ddala twatunulira ekigambo ky'essente twatunulira ekigambo kyeneeyisa eyaffe mu maka gaffe nga tetuli byakulabirako birungi mu kifaananyi kyetulabikiramu ekyeddiini bisobozesa okugamba muwala wange Mariam oba Munira oba Mabruka oba Aisha oba Asia ogaa nti ajja kukeera ku makya naga nti sisobola kukola kigambo kyonna okujjako nga nkoze ki omuntu ajja atera kubanga muwadi kakati ebyo bintu bitunuulira nti ensonga ezo zajja nezibanga kuliko ebintu ebitunuulira ebiri mu maka gaffe gennyini nga tebitusobozesa wadde n'akamu n'akeddagala kuba na kifaananyi kinene kizza abaana baffe bannyinaffe era netukigamba netukyakasaako embeera gye twogerako teri wa kibaate yokka buli omu eri wuwe wennyini teri wa kalungi yokka buli muntu mu nnyumba yo olinawo omwana naye nga bamuzaala kale muntu atali wa ddiini yo bw'ataba mwana mwannyoko waali nga yafumbirwayo n'azaalayo bw'ataba mwannyoko muganda we gyali nga yazaalayo yazaala eri
magwe bali awo ye botu bakole tutya byo twakola tutya embeera efanana bwetyo naye twatunuulira nnyo kiki ekivuddeko ebyo then tujja kutusala amagezi omulyango omugazi mwana wange Sheeka Kasumba yagamba nti munaaguggayira bakubanga mugenda okuganda bateri mugulawo kuguzi walala omulyango guno ekikugaziya nti gukwatira ddala ku bintu bye tukola bal nti n'abamu abanga gwe babeera baalaba bw'aba bakyogerako bakinnyonnyola nga bwe yakikolera ddala n'alabira ddala nga waliwo omuntu eyajja n'atugamba oba n'agamba kalungi nti gundi naye tewaliwo kyaleeta ebyo ekyatuleetera okutuuka ku nsonga eyo njagala nnyo abantu bakijjukire nti waliwo mwannyinaffe eyafumbira omusajja omusiraamu oluvannyuma lw'okubera nti yasooka kufumbira omusajja atali musiraamu oba eyayagala omusajja atali musiraamu naye ne batuuka ne ku mikolo ng'afiiriddwa maama we egy'okuziika maama we nga ono omwami aliwo atafanga omusiraamu tamanyiddwa wabula nga atali musiraamu eyafa ate yamanyiddwa nga yakyayogerwako yategeerekeka kati ekyo nga bw'okireka obulesaawo bwotyo mu bbanga kigenda kutambula kitandika okulowoozesa abaana baffe bonna ab'obuwala bannyinaffe baganda basenga baffe bakadde baffe nabo bafaanana oli era nga kijja kuleeta embeera enzibu yensonga lwaki twajja okukyogerako mujjukira ddala mu ngeri y'emu twali twakamala okulaba omwana ow'obuwala obusiraamu afiiridde ew'omwami omwami gwatuze ate ng'omwami si musiraamu nga n'omusiraamu wali era mu ngeri y'emu omwami oli baasooka kugamba nti omwami we yamusse bwe bigenda okwetooloola ennyo ng'amawulire gakomawo ng'omwami agamba ng'omwami alabika nga ndi obanne oyo yabadde mukyala wange naye baamunnemesa naye yamunnemesa y'oyo ne marriage certificate yaffe yiino kati ebintu ebyo bw'ogenda obiraba oyo asituka n'atandika okuvumirira abantu abo gattako nyongereko kyogattako kigamba nti n'omwana oyo muwala mwana wa mwalimu awedde emirimu omwana oyo eyattibwa omuwala mwana waffe waaba walimu kankozesa ekyo mulimu aleme gandi ngamba yeyekka mwana waffe waaba walimu kati ng'ekyo tukulengeza nti bwe kibanga embeera bw'etyo gyeri mufe abawalimu ng'yeri ne mu balala kiba kiyitiridde obunene ensonga eyo yatusitula netugaa tugitunuulire mu bugazi bwayo nti omwana waffe wabanga ebyo bwe tutamutaayiza na kumubulira nsobi zibirimu ayinza ogiyita embeera so nga tinomuliza era bwagendera nti naawe bw'okombooza era bino ojja kufuna ebizibu bino wammanga kati no mumbeera efaanana bwekyo twajja twogera ku bintu bingi nga bw'obyogeddeko twajja twogera nitulaga nti empangaala abantu gye bawangaaliramu empangaala twagireeta mu bintu bingi twagijja ku masomero twagijja omuntu waakulira twagijja mu mbeera ezo zonna ne tukulaga abantu bawangaala nabo kubanga boolya nabo bwewangaala nabo era bw'otuukako ntugaa kizibu nnyo olwaleero kyovula nti anoonya omusajja ow'okufumbirwa nga muzungu alina genda kunnyonnyola nnyo noonya omusajja noonya muzungu n'agenda ku radios n'agenda ku tvs ng'anoonya omusajja oyo naye ono atayagala muzungu olw'okuba bawangala nawo si bazungu bo bajja buzzi naye oli bamala namutegeeza nti waliwo akunoonya oba waliwo anoonya alinga ggwe kati mu mbeera ezo tukitanga tujja tukiraga abantu nti ensonga eyo ejjira mu ngeri egi ejjira mu ngeri yakutegeera nti abantu bowangala nabo bakikaaki ekyo twakitunuulirako nnyo netulaga ebika by'abantu betuwangala nabo netulaga abakyala baffe netulaga abaana baffe netukitunuulira netutunuulira mu maka wennyini ku mizigo kwetutambulira nenge gye tuwangalamu kino kisikiriza abaana baffe okufumbirwa abantu oba okuwasa abantu abatali basiraamu yeyongerako wano yeyongerako mpulira so n'agamba nti ate bwe kyatuuse mumwe
naye ozija kubanga olwalekumaliza na solution Seeka Mutimba yagenda ngamba nanga nti naffe batabuleki awo Mutimba webalenjo kakati betwatuukawo ne tuga nti ate bwe kivaayo eyo nekijja mu mpangaalo ey'abafumba ababiri twakyogerako bwe tutyo nekijja mu mpangaalo ey'abafumba ababiri mmwe abafumba ababiri mwafunagana mutya mutuuka waawo mwetunulamu mwavaawa era bwe weyagala okusinziira jjukira bw'oba oyogera obinyumya n'obinyumya obigamba abaana bo maama amwoyo gwolaba twali mu mazina egindi gye namufunira ekiraabu yali eyokola yali y'amaanyi nnyo maama amwoyo gwe mulaba twali tusuubula ku loole nga tusuubula ffenna ebyo obinyumya twasoma ffenne Makerere maama omwoyo gwe twasoma ffenne Makerere era wansi wali mu Katanga nga tetuvaawo twalinga ffenna ku Biraali mu Kivulu nga gye tubeera kakati ebintu ebyo bw'ojja obinyumya empangaalo eyo giraba eyo abonyumya bunyumya kati nodda mu neeyisa weeyisa otya omwama w'abaana bw'aba ayogera naawe mutambula mutya bigambo ki bye mwogera ebyo bw'obimala emikwano gy'olina gwe taata w'abaana gy'olina ne maama w'abaana emikwano gye muleeta awaka ensula gye musulamu ebyo byonna bituma omwana nti bwe bibeera nga bye mulimu byonna bisanyusa ng'enfunagana gye mwafunagana esanyusa empangala gye muwangaala esanyusa enjogera gye mwogera esanyusa omwana ajja kwegomba obusiraamu bwammwe atambule nammwe era sheekh yakoba n'agamba management ya polygamy nayo ayite mu nnamba eri awo seeka tujja mu solution inshallah si solution tujja kuleeta mu solution zonna era mu ngeri y'emu bw'oba otabuse ne maama w'omwana ono biki by'ogamba kubanga abasajja abasinga obungi naddala abasiraamu bw'atabuka n'omukyala ng'amugamba nti gwe bituuse ngenda kukuzzaako omulala bazaabu kaakati ekizibu ekijjaawo ono yennyini gwe bazzaako abanya nti munnange tebamuleese lwa kumwagala wabula bamuleese lwa kumbonyaabonya kamwetegekere naye ne yeetegeka olutalo lutandika mu maka noono gwe baleeta bamugandije tulaga wali omujjawo naye tawena agamba nange nzize mmazeeko nga muwogo wasala kiira nze ndi weerwe era singa obasanga babiri abo nga boogera bayinza okwogera ebigambo ebikwewuunyisa omu bw'aba yava Masaka agamba nze nabuuka Lwera omulala namugamba nze nasala Kiyira kati obabuuza yabuuka Lwera ne Kiyira waliwo makulu ki wakati awo kati wakati awo waliwo ebigambo waliwo amakulu agaliwo titogenda kunsobola bwe liba ddagala eriva ewaffe ly'amaanyi kubanga bw'olibuusa Lwera liyingiza eno liba ly'amaanyi era nga eribuuka Kirya terizanyirwako nabo boogera ebifaanagana bw'oyogera omugga naye aleeta mugga nabuuka Sezibwa nabuuka Mayanja nabuuka Lwera kakati ate bw'oyogera ensozi era naye aleeta lusozi waga nti nze gwolaba ndi musajja mukonjo oba ndi mukazi mukonjo kaga ndi nkitegedde oba gw'oli mukonjo kyate nze ndi musaamya kakati akuleetera ekitiisatiisa nti waliwo ekyenyo naye byonna bijja mu ngeri gye mwafunaganamu nti temwalimu ki ddiini kubanga Nabbi Salama ye oli atugamba netugamba nti wasanga omukyala alina eddiini n'omwami alina eddiini ekyo mwakitunuulira bemba temwakitunuulira kati mwagala omwana ono muteekamu eddiini mu luyombo lwammwe mwagala omwana ono muteekamu eddiini nga mmwe mwennyini temwali baddiini awamu naye ekyo ndo kankubulire nekiwunyisa nti omulala ajja kugenda wa musajja mukulu si musiraamu asobe omwana amubbeeyo obubbi bamale emyaka 8 tebagendanga mu mwaka ogw'omwenda bateeketeeka okugenda agamye hajja tutola shahada tugende ewa taata tuzala ne seeka esitaabuze lwatola shahada gwatozeza shahada nga n'abaana bawulira mu nnyumba agamba omwana togenda kufumirwa musiraamu ebibuuzo abaana babibuuza naye gwe kakati taata bw'oba ogamba bwe tengenda kufumbira musiraamu nga maama yasiramu setu yamala dde otuzaala waliwo nakugamba omukyala omu yagamba omwana ekyo nakirimu ddala omukyala yanobye ewabba okumala ebbanga ddene naye bw'amala okunobya wabba okumala ebbanga ddene
n'agamba omwana we ne bakayana ne bafuna enkayana nnyingi nnyo bamala okufuna enkayana n'omukyala n'agamba nti olina okuddayo omusajja oyo omwana naye amaze okufumbirwa anobye omukyala omwana yabuuza maama we nti bw'olidde ewa taata nange lwenja okudda ew'omwami oyo maama gwe lwaki wava ewa taata kati ebyo ebibuuzo bwe bityo era bikubuuzibwa nti lwaki gwe taata wawasa atali musiraamu shahada n'agitoola oluvannyuma kati noyagala nti oli shahada noyagala nze ngende n'omusiraamu nolwekyo tetugamba nti okukyusa kibi okukyusa omukyala kirungi atoole shahada nga bukyali musomese obusiraamu mutambuze obusiraamu kati eyo embeera nayo twagituukako ne tukyusa ne tuganya ate bwekijja eno bwekijja eno muffe abaagala ennyo obusiraamu newankubadde ng'okumumanya kubeera kutono omuntu ayagala aba ayagala okwagala kirala n'okumanya kirala anti kwogera kukwagala nanti naye ekireeta ekyo buli lw'oyagala ky'otomanyi okyonoona nnyo anti sooka twagale sooka twagale ekijja eno muffe abaagala obusiraamu ennyo ekitali kibi n'akamu okwagala obusiraamu kirungi nnyo n'ekigobererwako okubumanya ate ffe tukambuwala nnyo benjogera bino ntegeeza ffe abagamba tuli batabuliigi tebagamba bugambi gamba ffe kati gwe toli mutabuliigi anti ffe abagamba nti tuli batabuliigi toli temugaba bugambi anti kyobudde olya nga nkozesa ibaara eyo buli wekozesa sentesi mba nginamu obusobozi obugijjonyolako eriyo abatabuliigi n'eriyo n'abagamba nti si batabuliigi kuba eriyo abatabuliigi b'emisana kale kakuboneze mu kigambo bwekijja eno muffe abayitibwa abatabuliigi naffe ne tukyekakasaako ate ffe tukambwala ne tusukka abasinga omungi twafuna endowooza nti amaka omusajja alina kuba mukambwe naye waddeyo mubyafe bya nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam ojja kusanga nga amaka ganjawulo nnyo nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam yawasa abakyala abasukka ku omu naye buli omu bw'aba akunyumiza nabbi amwenyumirizaamu ng'amukulaga nti yabeeranga naye bw'olaba aisha radiallahu taala anha akugamba nti nabbi yasaalanga eswala ey'ekiro naye nga nange nannamye waavuunamira bwe yatuukanga okuvunama nga nkwatako ku magulu ne ngafunyako olwaleero naawe ekyo kyosobola okukola ewuwo oba omukyalo omugamba nti semberayo nviira oli shitaani sembera oli shitaani otawanya eswala yange oli shitaani omukyalo owo gwolina mu nyumba yeshitaani ebyo byogera omwana gw'olirayo mu nyumba y'emyaka ena etaano olowooza tategeera n'omukulu wa yunivasite era abawulira njagala kuva ku ono omuto lwa nsonga nti oyo yagenda okukwata kyambuse paka eri ku yunivasite kubanga oyo bw'amala okukwata shiitaani ategeera nti omukyala abeera shiitaani akula amanyi ti shiitaani nono wa yunivasite agenda okutuukayo waba muwala nga ye yategeera nti nze ndi shiitaani bakita siitaani nkifo kya shaitaani nolwekyo obukambwe bw'engeri eyo edda ntero gaatibwe njogera edda otunuuliranga lyange totuulira lya mulala edda nga tukyali mu masigidi yaffe eyo Nakasero walinga obasheeka abaatusomesanga Mungu abasaasire abaweemu empeera nnyingi naye obusiraamu bwe bwanywera ennyo mu ntegeera ey'okubwagala ennyo nga mukyali muki ng'omusajja nga tukyali mu masigidi yaffe eyo Nakasero mwagibwamu ng'omusajja akugamba nti nze omukazi bwe mba nva awaka omusaalo ndeka ngutaddeko akasubi kaki nkomewo ndabo batiyasadde bwekasangako nga manya tiyasadde awo tutandikira tampona naye akugamba ekyo omukyala yakyusa mukyuse teyafuna kadde kamusomesa yamulagira bulagizi olina okusaala naliko mu nsonga zimu za musiraamu yawasa omukyala nga amukyusiza bukyusa naga nti omukazi wange tasaala omukazi naga nti seeka kankobuulire kituufu sisaala naye oyo buliyo nabanga naterokomo nga njiwa amazzi ku bigere nga nteekawo n'omusaala awo mubuuzi oba yali asomesezaako oyo ne mugamba wayi wamusomesaako namugamba agende gye basomera ne mugamba wamugamba bugambi
lwaki tewamusomesa gwe kennyini gwabimanyi ate mwena nekyomwagalamu. Okay, kakati nina Sheikh Mahmoud Kibati wano wetuli tugenda maaso n'okutunulira akabenje akali ketufunye mwenna buli omu kaafunye mu nnyumba ye kamanye bulungi era n'ebikavuddemu abiraba bibali kumpi ensonga gitubiita nti tuyogereko nti buli mbeera bebeera nga eri mufe mwennyini tuteeka okubaawo n'okugirwanyisa oyo mu kulongoosa kubanga kiyinza okuba nti olunaku olw'enkya kijja kuba kyeyongedde mu bintu ebikola ki ebirala ate ne tuba nga tufuna obuzibu naye nga ffe abaliwo obunaanyizibwa bwaffe okuba nti tukola ensonga zifaana bwe zityo. Kakati sheekhe tweyongereyo tulabe tubayo tukyagamba nti muffe nti embeerero bwe yatuuka muffe yafuuka nzibu nnyo. Tupate tukupointi egamba nti omusajja awassa omukyala asooka naye omukyala asooka misikiina akyali mu buzibu talina waasula ekyokulya tekirabika bw'alwala buzibu omwana babanja school fees ku ssomero oli mu bansonyiwemu bagumiikirizemu bo tebalaba nsi naye mu kaseera ako kennyini k'otambuddeko ogenze gy'olaze ku mukolo oba olina woolaga wonna n'olaba omulala era mu kulaba omulala n'omunnyonnyola nga bw'osaanidde omuwasa oyo n'okomawo waka n'otandika okwekyanga n'owawaka subhanallah ng'omala okwekyanga n'owawaka noga ngenda kukubonereza ompisaamu amaaso n'osoma ni aya arrijalu qawwamuna ala nnisa abasajja be babosi omanye enzivunula nazo gye ziri ezo arrijalu qawwamuna ala nnisa baba kisobaga nti abasajja be babosi ku bakyala onaga nze ndi bosi oyinza otya okunziramu nga ndi bosi kati mu ngeri y'okwewooza nti bosi n'ayagala abonereza omwana wa munne n'agenda awasa omulala naye nga naye yennyini astahaka kubonerezebwa atya ono gwalina tamuyisa bulungi kuba Allah subhanahu wa ta'ala bwe gyatugamba okukolagana n'abakyala tugamba nti waashiruhunna bilmaruf muwangaale nabo mu mpangaalo esinga okubeera nga nnungi waashiruhunna bilmaruf bwogenze mu suratu talaq osanga nga Allah yatulaga nti omukyala ne bw'obeera omutadde buti maarufu erina okusigalawo gw'otadde n'ogamba omukazi wange ono mutadde okubirala wetandika bweti ekulaga nti olina okuwangala naye buli naye okubeera kwawukana naye wafaariquhunna bilmaarufu era mwawukane mu nnyawukana nnungi naye gwogenda okwawukana naye bagambye kwawukana naye bulungi kati ate gwe oli kwono gw'oli naye ogamba nti olina mubonereza kuki omubonereza ziza naawe wennyini osaka kubonerezebwa tosobola mulabirira ono tosobola mulabirira kakati gwotasobola kulabirira ate gwobonereza oleesa owookubiri akasanke kakulemye okumaanya okumaliriza ate ozze ku nkoko kati naye ogamba nti ogiguze ogenda nayo gimaanya nolwekyo embeera efaanana bwetyo oyawasahaka kubonerezebwa kyobalaba nga betuvaayo eyo obeeraawo eno ennyumba ogipangisa n'eri ogipangisa ate nazo bakubanja ekiddirira ng'osuulawo abaana b'abantu ng'odduka olwaimaani nnyingi oga nti nze nfulu kimanyi batera kukozesa kigambo kigamba nti kati nze ngenze kunonya mungu wange kati nze ngenze kunonya mungu ndi ku ddiini yokka ebyokufuluma ebyokuwasa nabivaako wabivaako naye nga kyoleseeno tokimanyi n'omuliro gwoleseeno Allah nikise muganda wange katanyeze mulapale fe waliwo ebintu programu yaffe yayita waliwo ensonga ebibuzo byali bingi wano naye mu byo njagala tukigatteko awo kigatte nga kiri awo mu busobozi awo era oli yaŋŋamba waliwo omwana muwala bamuwasa ne bamutwala ewaka n'afumba mashallah kati wafumba emyezi ebiri wekigwako ennaku zino zasooka esitwala gyesimiya yakola ki yaliwo kakati naye ennaku bwe ziyitawo 3-2 esitwala n'egenda naye wamaadhalika nti n'oli nanyini esitwala yagikanika bukanisi yalakubuza byali muprogramu genda muganda wange nze sirina kitabu yonna gwennyonnyola ensonga kakati nagendako ndira basanaga nti owaayi nga eno
omuliro gwazikira dda tolina wokumira ku muliro akabiti kakaluba ekibiti ebiriwo bino ebyaffe ebya maaki babitanga simanya nti tebikyajja nkoze ntya namuga nti oyahagendayo omwezi ogwo mwagala kuba nti ate munayo tumuliro tegwaka naga ddayo seekazaayo omwana omuwala seekazaayo omuwala kakati ayinoola yajja anyonyola munanga nti muna ebintu ndabanga ebiganye nti wali kitambula aluwa omwami omukyala namugaa nti akati ebyange nno ogenda kubiiza kubana bisasuddeyo nguulaba ng'omusajja yagamba ate atayaka byange ogulabula ki kubiiza akhiri afe matwafu okufunzafunza omuwala akoze ki avuddeyo nga yamuzizaayo kati byamugaa nti nti nze ebyange bwenziriza amakola ki sina tabbu kakati bagenda okwewoozaamu ngaalabika nakyo kijja tekijja mukolawo bino omuntu eyagafuna omuntu omuwala omulenzi ng'ayita solution ngangamba kati nti omanyi kiba ti mukwano gwange naye kitujjo kikiriza naye abiri mukwano gwo omuwala agatte babiri kakati nze sifuddeeyo newanaabawo hadisi yonna ezuzeewo inshallah naye nga gwosigadde wano naye biri ebirala nzikiriza oli ayinza okunkolera emirimu ebinjogera si byakusaaga kubanga nebyo byabyo omuntu alisika era mmanyi ampulira kati ku redio nti oli akola omulimu naye nze bina hadisi zonna zaawe no problem akanaga nti naye osigale wano naye nga biri mugiranire naye nange nsigaza ekitiibwa kyange teeka ebyo binjogera biri wano biri uganda ekuze mu ngeri yayo kakali ebyo byonna biri wano mu uganda mu bino bye twogera wange oyinza ogaana otwogera naye eprogramu gyetwakola ewiiki eyaggwa ne Sheikh Siddiq ebina olaba omuntu tutuuse ku ddaala erisigira omuntu mulaga kino kiraba nga kyo zambi wabula okukuuma kino ndowooza bye isitwala eyo ensonga nnene naye nga nkulu ate buli lwalabanga ensonga ng'efulumye omanyanga nti eriko bangi wabula oyo aba avuddeyo yaba yeewaddeyo okukiikirira abalala yaba yeewaddeyo okukiikirira abalala ekigambo ekyo mukyogera nnyo ku leediyo zammwe zino nti amaanyi g'abasajja ddagala mubyogera oba babyogera bajja ne balusomesaako naye ya jamaa ekyo teboogera kipya nabbi yakiranga dda hadisi gisoma no bulijjo man istataa minkum albaa falyatazawaj alina obusobozi obwo bwawanvuwako abasinga obungi balowooza nnyo obusobozi bwa ssente naye obusobozi buli mu ssente ne mu mubiri ne mu magezi eri omuguwa eddalo ng'alina ssente era nga n'omubiri gusobola okubeera n'omukazi naye ng'amagezi agabeera n'omukazi tagalina ayinza n'omuttiraawo n'olwekyo obusobozi obwo bugenda mu ssente mu maanyi ag'omubiri ne mu magezi oba mu kutegeera kakati ekigambo ky'ensimbi sujja kigenda wala kubanga teziriyo zaapimibwa nti zirina kukoma wano wabula ezisobola okulabirira omuntu kyova olabanga nafaka esinga ennyo okutunuulibwa mu busiraamu ye musajja okubeera ng'asobola okufunira omukyala waasula ng'alabirirawo bulungi ng'era asobola omufunira ekyokulya ng'era asobola omwambaza mu ngeri yemu ng'asobola n'omujjanjaba n'amulabirira kugamba si mu ngeri yakumunyigiriza obutuyita obusobozi obusobola okukkiriza omuntu okukola ki okuwasa minimamule okumuwa ennyumba okumuliisa okumwambaza n'okumujjanjaba yeba agitutumya maaliya akwandi waliwo ezirengerako awo eziva mu bino ebiva mu bino
school fees ebikati ebyo bijja oluvannyuma nga muzadde ekyo kitegeeza genda okole naye kati ate obw'omubiri kubanga omukyalo ono bino bye twogeddeko byonna ewaabwe yabirina yali ali emmere twamuleetanga muyala wagenda omulaba ng'ayambala anyirira era yali mulamu nga bamujjanjabye era we yali asuula yewaaliwo n'olwekyo talina kitanda kimuko ebyo kyoba ogenda mukole wabula ojjula buvunaanyizibwa okubujja ewa kitaawe obuleete ewuwo egamba omuntu kikimu kikulangira nti saakuzimbira woosula obuoyo n'olabuddewo bwa bwereere yali talina waasula sikuwanga eno oyambala wansanga ndi bwereere kakati obuzibu bwe buli wanu wewana wamuleesa nti alina kyeyali tafuna waka waabwe ky'omuleetedde omuwe wahiya almuashara zawjiya kwe kuwangaala mu mbeera y'obufumbo n'omubiri kati gwe makanika akaniko embeerayo munno gimubuulire kubanga mu bufumbo kikkirizibwa okubuulira eyiyo abantu bali mu mbeera bwe zityo ng'omukazi yennyini aga nti munenze embeera n'omuntu omwezi gumu mpumula makanika noonya oyo naawe omugambe nange mu mwezi njaka twakoogo gumu tuwummule muzaala baswa n'okuzaala n'abaana ne babeera nabo naye nga bwe batyo batambula naye gwe boogenda munno kubanga abantu abola batuula ne banyumya naganze munnange okuntwala ontwala naye nzi nti nsobola okuwangala omuntu buli lunaku tianze munnange agamanyi sigalina kati mu mbeera efaanana bwetyo gwe bw'otuukawo omwami n'obeera nga weekanika nga tewabuulira munno wamulyaza amaanya ebintu bino manyi bwe tuba tubyogera tubitunuza sayidi emu kire sayidi singa mukyala yakeera ku makya n'agamba nti nze nno gw'oli naye nti ye ewange mungu yaggalawo bwe baba baggulawo na lutalo gye bali bwe batyo bwe baba baggulawo na lutalo gwe omusajja osobola okubeera naye wiiki emu batugamba ababimanyi ennyo nti bamukwatako mu bulago katono waati sikutuga kukwata mu bulago babanga bamutuga naye gwe omusajja osobola okubeera naye kati lwaki odda ku mwana wa banno ye omunyigirize abeere naawe otuuke n'okusaba ebintu ye ali bulungi naye gwe omunyigiriza n'olwekyo mu mbeera efaanana bwetyo nga tetunagenda wala mwebuulira mugenda kutambula mutya mumanyi kubanga obugo bwangazi omugenda mu bwemwe bababiri kati olw'okuba temwayogera butandika okufuluma ne bujja eno gye tuli buli obujja gye tuli tutandika obusomesaako nga kati ku leediyo okiwulya bulungi tekiri bwoyo bwomu olwa tujjanjaba bonna wano fe leediyo eno ewuliriza millions of people kaga kiba kyakuyiga era nga tusobola okusomesa kati mu mbeera efaanana bwetyo mu kujjanjaba ekyo ekisookerwako ddala mu ntandikwa mwetegeeze buli omu ajje ng'ategedde munne kuba omuganda yagamba olugero yagerogenaga nti ekyolimba ebuko kibutta kati ndowooza okiraba tiugamba nti alhamdulillah nze sirina tabu yonna ndi w'amaanyi nnyo ndi bulungi ate ne banna abakumanyi bakubuuza nti buddala tugenda naye weekakasa nti temufaayo kati ebyo bimuleetera okukola bino ebikyamuwammanga ekisookerwako omwami oyo takkirizibwa kuddayo kusaba bintu bye kubanga ennaku ziri ze yeekanika yakombako ennaku ziri ze yeekanika kanika n'abeera nga egaali agisibyemu ebijinjijinji n'etereera yakombako olunaku oyo yakombako kitegeeza nti ensonga ye yagimaliriza yaggwirayo n'olwekyo taddayo kusaba bibye nti bampe ebyange ekyo kimu ekyokubiri kati omukyala yalina olukusa olugamba nti ajja kukugumira abeere naawe oba tasobola kukugumira okugjako ng'oteredde bw'ogaana okutereera yakisalawo naga nti nkigudde oba akiggadde era kyomulaba yali akiggadde ekyokusatu omwami tolina lukusa lwonna lugaba mukyala mu ngabo eyo obwo buba bwenzi bw'oba oleese mu makaago kuba siggo ogaba mukyalawo siggo ebanaaba tubadde ki era naawe omukyala bukkiriza embeera bwetyo muba muli mu bukyamu okujja kugamba omwami tikaddara allahu wamashaa faala ono gwondabidde kangende mwanjula eka mubazeeyi bulungi tutandike obufumbo obupya naawe beeraawo
omukyalo omu yageri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namugamba nti owaayo nti nafumbiddwa omusajja naye omusajja nga nafumbiddwa namusanze ng'alinga kikubiro kya lugoyi kiyali ategeezaamu ng'alebera okukamala ekikubiro ekyo tazuukuka kati oba nomugamba ebigambo ebyo Nabi sallam naga nti obadde kyoyagala okugamba oyagala kuvaayo naga ya Rasulallah kyekyo kyentegeeza njagala kulengeza kiri Nabi namugamba nti agumiikirizaako liyadhuuka usailataki watadhuuke usailatahu akombeko naawe okombeko kati mu mbeera ekyo Nabi kyali ategeezaamu tiyeri abasumagira abaami nga basumagira mu biseera by'empewo ng'asumagira omusana bwe gwaka n'azuukuka kakati kyemudega nti ono makanika ono ayeekanika bwe tukitanga nga ddala omukyala asobola okugumira embeera eyo nga byakwekanikanga wa ddembe wabula tukisanga ng'omusajja tasobola kugumira mbeera ya bwamakanika wa ddembe okumugamba nti munnange tulemaganye nze twawukane ngende nnoonyeeyo asingakaawo nakirabyeko wamu kyoyogera kyennyini bakinsindikiddeko ku WhatsApp yange lwakuba nti tebabadde mu kifo kirungi naye ng'omukyala agamba nti ekizibu kyange ky'abaami bange olyo ekigambo ekyo sente nti oba osooka okwetegereza ekizibu kyange ky'abaami bange ndikitya nti abaami bange bombi banafu nasooka nenfumbira omwami wange yasooka ngenda okumutuukako nga munafu wajjo bwe neekyala ne mugamba nti ngenda naga togenda nti ninawo muto wange ne tusiimula olugendo naye mu bbanga tono naye kati yazikira era baabano bombiiri ndi nabo wano naye embeera yaabwe tetusobozesa kujjulukuka kuba bombi kyekimu kakati saagadde kulamula naye njagadde kulengeza nti embeera gyeri nnyingi obaga gwe gitule kyengo lya gikugamba naye waliwo n'oyo yagiyimirako mu lwatu nga baliwo bombi sigamba nti aboogerako nga tebaliiwo bombi nga bayimiridde era babuuza omwami ono omukulu nti owaayibwa ekintu kituufu naye nagenda okulaba nga siyinza kumufiirwa kwe kumuwa muto wange waakiri nange embeerewo wano nga weetuli biswaza musula mu njuki ntusulamu eyo emu ne baami bange bombi ne muto bombiririze nabo so ekigambo kyoyogerako tutegeeza abantu abaliyo mwenna abakirimu omusajja bwawulira nga embeera eganye genda ononyakugyamu omukyalo ono muleke agenda afuna omulala omukyala bwawulira nga gujja osobola okugumira embeera eyo gigumiikirize ogibeeremu obusiraamu tebukkaka ku kyo la yukallifu llahu nafsan illa wusaha ndowooza ensonga etegerekese bulungi bagitegedde ansobire nti bakoze eki obaye tujja kuba wano bagitegedde olukiko musanvu katanyizona pale fm mulungi ampuliriza ke tuli programu mimbali special tutunulira mimbali zaffe ebyo byonna bannange bye twogerako biri ku mimbali za abawalimu eyo gy'emizikiti era tusuubira nti ennondo zaabwe zaffe zino zibanga zizeeyo waliwo bingi nnyo byemusobola okuzuula okusinga ku ffe naye ndowooza olwokuba oluvannyuma lwa Allah tuyinza okuba tufunako enjiko okusinga kumwe naye kakati ekika zino zitambudde omulyango twaganye tugugalika naye tujja kuggala naye ng'otannaba okuggala mulyango akantu ako kobadde oyogerako kekalingira ne mu kafaa katya kafaa kitegeeza okubeera nga mumunoonya engeri gye mwenkanankana mu kafaa omwo naawe mumaanyi go kitundu bw'obeera nga damutufu gamba muno ti munnange nze tugenda naye omwezi gumu ntambula ebiri kubanga kyemugendako oli kyekimuleese kati eye kafa olera nti waba otambula ebiri munnange sijja kusobola tunoonye omulala kanoonye omulala kafa eyo kati kiringa olwayo bwe tugamba nti omusajja mulwadde wakawuka kaleeta aids oba aids akawuka kaleeta mukenenya n'omukyala ye kafa yaabwe era enoonye nekiri anti bwe kiri era kafa olwaliro gwe omusajja omuvubuka ow'amaanyi lema kulumba mukazi mukadde aweddeyo mukama wange nedda biba bya bulijjo basi bya bulijjo nze nsomesa byetagisa kukola kubanga aweddeyo oyinza okubeera nga amaanyi go gennyini ge gagenda omukutula
kafaa kafaa zifunya bintu bingi enfuna kyekikuleeta ku TV okwewanika mu njagala omukyala alina ensimbi yakola ayeevuga kakati gw'okole ki gw'omuvubuka okole ki kafaa kino gira ogitunuulira munnakyalo munnakibuga osooka omwegendereze kyekireza abekibuga babbi bo beemanyi bebba bo balike bebbe kuba beemanyi naye genda mukyalo etali babbi banno kafa kigazi gwe omusajja okimanyi bulungi nti tosobola kwogera ebigambo ebisatu bya luzungu ekikutuula ku mwana wa yunivasite kiki buli wanagera nga oluzungu nti anvuma mu luzungu ne banne tubeere ku misango egyanvuma buli kaseera ati tolumanyi bibeeraawo ngenda okulaba nga nsekerera era gwe omuwala bw'ofumiranga omusajja afaanana bw'atyo ogumiranga ebivaamu kubanga tewapirwa kafa kubanga ekyo njagala kyogera abaana baffe abawala no balina ekizibu ye olaba nti ensimbi ekisajja kirina sente ng'afubutuka ng'agenda naye jjukira nti waliwo ky'olina kyatalina ate kyatasuubira kufuna kati buli wonookikolanga kafa ejja kuleeta ebizibu eyo kafa ezadde obuzibu mu maka go tobumanyi bwenkana eyo kafa yevumya omusajja n'avuma bazadde b'omukazi bakitabo banaku balina kaki bye mbalabirira wano kafa kansubire nti gundi wali tezingiramu eruwa kino nti nakyo ekigenda mbiri by'okulembeza nti waliwo abakyala nga kafa gy'ogamba nga ye for example abeera n'enviiri ze waliwo abasajja ababeera ku shedu ku temutebo abakola batya abalabirira ebintu bye ababeera ku temutebo nti olwokuba nti enviiri zange zikola ku wiikendi olwensonga nawe ojja kundaba ku wiikendi aseeka nedda anti omukyala anti nawe ekyo nsobola okitegeragana nakyo si ekyo tebakitegeragana embeera anti ekafa eyo abaaye embeera ey'okwambala embeera ey'okunyirira omufumbo yenna gy'afa yenkana omwami n'omukyala alina kunyiririra munne ekitula kiganye kati bwe kituuka mu kiseera wamunyiriridde buli oli lwanyirira ennyo eri munne bamaliriza alina kyamubanja ekyo kyennyini kyamubanja bwe wabeerawo obusobozi obukikola n'embeera ekikola yonna tewaliwo kikiganyisa mbw ate enviiri zange tewaliwo kikiganyisa ti ate olugoye lwange luteeke wali mumalirize ensonga eyo kubanga yebeegombesa yokka era tolooza nti yeegomba nviiri zino wabula zino enviiri zimunyiriridde nga zimulabikira nti gwosaanidde okubeereka naye kati ate omuwabudde mu lunaku bwezita enviiri zange ekyo kibarakatu nze Kaggwa Ibrahimu wano ku Masjidi Musa Africana mbuuza omulimu gw'okutoola salaamu mu nnaku 10 ezazul hajji ennaku 10 ezazul hajji kusinga jihadi ennaku endala tutumbudde wano ku Islamic Inspirations kale mwebali nnyo bannaffe abali saidi awo nze Abdul Hayy Maganjo webali nnyo kuba nti Abdul Hayy Maganjo ogambye otya Abdul Hayy Maganjo agambye assalamu alaikum barakallahu fikum naye ate Sheikh omusomo oguwedde yatugamba nti obusobozi obwaliwo gwerwako si bwa bunafu bwa mubiri ate Sheikh kibaata atugamba nti bwa mubiri okay okay kale mwebali nnyo munange Abdul Hayy naye soka tumugyewo ajja kuwabya abantu akati gwe ng'oli musajja teweesobola ng'oli tomwana w'abanno nti obusobozi si bunafu bwa mubiri yabeerawo ng'omwana w'abanno akutulenga naawe omutunya buli lunaku nga muwulira ng'oleeta mmere ng'alya wabula yali tagirya nekyo kirowooza nakoza nti Seeka Umar ayinza okuba nga kyeyakyogera okujja nga yamuwulira ayinza okuba nga yasobya mu kumuwulira wallahu a'lam ebyo byonna bwe tumala biwulira nga bye biri mu society yaffe naye obusobozi bwe omuntu ayinza okuba nga obusobozi aba bulina era n'atuuka n'okugenda twayogera ku mbeera wano nti nno waliwo ebipimo by'otunuulirako
nti nga bibye ddala n'olunaku lw'ogenda okuwasa mulabika naye ebyo biba bikulu nnyo ddani bino kyentegeeza Bashira webale nnyo naye njagala bategeeza bannanga abali emune temugeezangako kuteekawo bukwakkulizo bwe bwennyini nga buteekeddwa kumenyebwa enviiri zikolebwa ssente nnyingi naye oba ozikolera ki bulungi bwani omanyi kakubuulire kino buli ennyama lw'ogiraba nga nnungi nnyo n'ogigula oba oyagala kugirya oba tebagiguza egitereka kati gwe wennyini omaze okulaba nti enviiri nnungi zimulungiyizza nnyo azaakyuse oba oyagala ki ekisingaawo oba tukuba ekifaananyi kijye wa Bashiira tukizze ku mwami wo nti yakugamba nti nze bwe mbanga nzize ku weekend nteekeddwa kujja nga nnyirira nnyo nyambadde obugoye bwange obw'amaanyi nnyo bunyirira obulungi n'obwoya obulungi ennyo naye tonkwatangako simba sina tonkwatangako nolwekyo waliwo conditions abantu gye bateekawo obutamanya neyakuwadde sente z'enviiri yeye yennyini era yagenda n'okwongera sente z'enviiri endala ate gwolumya nga tusiibula solution tujja zireeta oluvannyuma njagala kutegeeza abekikwatako mwenna mu Uganda tujja kusala esswala ya Idi mu Idi bweneeba etuuse naye yaffe ku ofiisi yaffe tugenda kusalira ku kitabo kya St. Lawrence wali wansi ku nnyanja ya Kabaka nolwekyo tubasaba mujje tusaale mu bungi tujja kusala essaawa 2 zennyini ez'okumakya insha allahu taala ddala segenda kubeera nakawuka wali nakawuka road ku kitaka insha allah ntumira Hajati Sauda tumutunda okutumira Hajati Sauda na Hajati Namatovu tulina omutumira kubanga oli muwadde munafete naye yakutulekedde ogwo Hajati Namatovu Sauda muwala wa Mukemedi tukutumidde nnyo tusaba Allah akuwemu empeera abantu bangi abali ku programu eno abajiwuliriza abayizi baffe mwenna mbatumira nnyo ntumira abakyala bange mwenna mbakakasa nti mwenna buli omu mwagala okusinga ku munne nolwekyo mbatumira nsaba Allah abeere nga abawamu ebirungi byereere batali basiraamu mu ggwanga mbasaba mwe mujje musiramuke tutandika okutambuza omulimu gw'obusiraamu bulungi mwenna abasiraamu bye tusomesa mubitereeze mulongoose temme nanyo mu ndowooza egamba oyo agamba nze oyo agamba gundi wabula gagamba bugambi nti awo ntegeddewo wasoba ng'otereezaawo tutambula nga tugenda inshallah asaze embuzi nayegasse ku ntwe ani asinga empeera waliwo yagambye nti embuzi yesinga kuba nabbi gye yasala bonna benkana kubanga buli omu aba akoze ekyamulagirwa n'olwekyo tutala tugende mu kino naki ekyamulagirwa bakikoze wallahu alam tweyanze nnyo mwebale nnyo waliwo eyadda ampadde wano message n'agamba nti waliwo abantu mu bitundu ampadde message yes ye yadde agamba kale emessage yo ngitutte yadde agamba nti no abaami abasiraamu babayisa bubi n'obwenzi babasukka yensonga ekyo ekyobwenzi nakyo tujja kyogerako mu maaso eyo mu solution zaffe ezijja tujja kyogerako inshallah kale bannaye mwebale nnyo tubagamba nti aba mu lugoye eddarasa gyeri mugere musome balimu mwenna mugere musome eddarasa mu lugoye bweri awo tusuubira inshallah taala abagenda okusala Idi Sheikh abategeezezza abeerugu mukimanyi bulijjo ffe tusaala essaawa zaffe 3 nga bulijjo Sheikh Kasim yagenda okuba nga atusaaza Sheikh Kasim erinnya lingenzeeko kale eyatusaaza luli kale yajja tusaaza insha allahu taala mbaagaliza obulamu bulungi Sheikh Yakob webale nnyo okuba nti badde owuliriza Sheikh olwasaba kunne nsaba kuneebaliza Sheikh Sabula Elias muyizi wo eri ku lufuka kale n'abalala bangi obubaka bwomwe tubufunye mwebali nnyo yeebali ddala